mwana wa dadi ekiri mawanga agenja ulo chisa chine gula kati amajite gachi alinda kulonda gege wambira bakama bago kupu zifuse kupu mawanga agenja ulo orunako olwaliro mu Gaziya Obwongo nkusaba kalira tugenda tunulira amawanga musanvu agakyasinze mu okuwambibwa kwa gavumenti n'okuzegezamu emirundi emingi nga n'agamu ku go gali kusemazinga Africa ngenda kuwa amawanga musanvu goka tujja kutandika n'eggwanga erya Thailand line ggwanga baakalyegezaamu emirundi ena baakaliwambanga amajige gawamba emirundi 11 omugatte lyakaba ne kupu 19 mu kifo ekyomukaaga tulinamu eggwanga erya Syria. Syria amagye gategeza mu gavumenti emirundi 3 deru neyiika amagye gakawamba gavumenti emirundi 13 omugatte Syria lyakaba ne kupu 21 mu kifo ekyokutaano tulinamu eggwanga erya Venezuela. Venezuela amagye gakagyegezaamu mu gavumenti emirundi 14 gakawamba gavumenti 5 omugatte Venezuela yakaba ne kupu 22 mu kifo ekyokuna tulinamu eggwanga erya Argentina. Argentina amagye gakegezaamu gavumenti emirundi 11 negiyiika emirundi 9 amagye gawamba gavumenti omugatte Argentina yakaba ne kupu 24 mu kifo ekyokusatu tulinamu eggwanga erya Haiti. Mu ggwanga erya Haiti amagye gakegezaamu gavumenti emirundi 8 gakawamba gavumenti 15 omugatte Haiti yakaba ne kupu 24 mu kifo ekyokubiri mulimu eggwanga erya Sudan amagye gakegezaamu gavumenti za Sudan 10 diru neyika amagye gakawamba gavumenti za Sudan 9 omugatte Sudan yakaba ne kupu 30 mu kifo ekisooka eggwanga erikyasinze okusanga akaseera akazibu nga amagye gawamba gavumenti ly'eggwanga erya Bolivia. Bolivia amagye gakegezaamu gavumenti 17 mu ggwanga erya Bolivia amagye gakawamba gavumenti era emirundi 17 bw'ogattamu enteekateeka zonna ezize zibawo ng'amagye geegeza n'okuwamba gavumenti omugatte Bolivia yakabeera ne kupu 38 mwana wa taata mbasibudde.